Ensonga za Janet Kataka Museveni okuleetera abaana sanitary pad ez'akaleku, kankubuulireko kino ekintu bwe kikola. Tebakulimba nti abantu abo bafunye love y'abaana bammwe. Aa, tebakulimba nti abantu abo bayagadde nnyo abaana bammwe n'okubataasa. Nedda, in fact baagala mufe muggwewo, ensi bagiteekemu abaabwe abanaabawuliriza. Mwe muli Bannayuganda, kitegeeza mujja kuba questioninga lwaki bino bikyamu, kubanga eggwanga lyammwe. Ompuliriza? Kati muba muvaawo, muveewo. Museveni yakuteerawo ne pulogulamu n'agamba ebikampuni byonna byonna ebitwala abantu ebweru tebibajjaako ssente, mubatwale bagende bagende. Osegedde? Ye bw'asomba bw'ayingiza bano abantu, kiki kye bakola? Mpuliriza bulungi, gwe wenna agamba nti ebyobufuzi tebikukwatako, wano bw'oba oyina ku mutwe ojja kutegeera nti bikukwatako. Bali eri aba scientist bayiiya eddagala, n'ayiiya eddagala n'aligezeseza ku nsolo, mmese n'embizzi. Ne bamala oligezeseza ku nsolo, emmese n'embizzi, ne balaba nga emmese ziringa ezisurvivinze oba ezisucceedinze nalyo. Then banoonya abantu kwe basobola oligezeseza. Kiki kye bagenda okukola? Bagenda kujja bakola corruptinga gavumenti zammwe. Gavumenti yammwe webeera corrupt nga teyagala bantu baayo, eddagala lyonna lye baleese baleeta bagezese, era ba abakulembeze bammwe babawa akasente ne bateeka akasente kaabwe mu nsawo. Gwe ne bamala ne bakugamba, tebakugamba mbu tuleese eddagala ligezesa, a bo bajja kugamba tuleese eddagala erigenda okukuyamba, nga batandika oligema abaana bammwe mu masomero. Kyekino kye batuuka okugamba nti bannange, nti Uganda yensi esinga obuto, abantu tebakula. Lwaki tebakula? Uganda ensi etaliimu ntalo. Lwaki nti abantu lwaki tebakula? Nti bajja batugezeseza gezesezaako agantu gaabwe ne gatukutulakutula mangu. Ekyo nkikubuulira, buli we balaba nga balina kye bayiiyizaayo ekipya, banoonyaayo abantu abaddugavu abatabalinaako kakwate, nga bagamba nti aka tugende tucorruptinga gavumenti eyo. Bwe bubi bw'okukulemberwa abantu abataagala bantu mu ggwanga lyabwe. Oli najja naggamba omugagga tafugika, gwe n'osuubira nti alina kyakwagaliza. Waliyo akwagala akukuuma ng'oli mwavu. We munaategeerera olutalo luno, mujja kukitegeera nti buli omu ebyobufuzi bimukwatako. Nze nkubuulira, bano abantu balina bipulogulaamu bingi bye baleese, bye baleetera abaana bammwe. Gwe oli awo owoza wannakolayooko kasente kange, ndi bulungi nnyo, kumbe bagenda fuula omwana w'ekiwutta. Nkugambye, ebbanga lyonna lyonna ebisiyaga bibaddewo mu Uganda nga gavumenti yebipromotinga okumala emyaka 30, nga Museveni areceivinga ssente z'ebisiyaga. Naye babadde bagamba, naye nga akasente ko kabadde kajja, ate ng'omulimu gubadde gukolebwa ogw'okubipromotinga, obitambuza. Kati awo kitegeere, n'ebyo ebidagaladagala bye babakuba abaana bammwe mu masomero, ebyo ebintuntu bye biprogram program bye babaleetera mu bizze kuyamba bantu bammwe. Ah, wallayi bano abantu tebalina ke baagaliza ggwanga kalungi okugjako bo okweyagaliza. Kasita alaba waafunira, tafaayo bamufa bameka. Ekyo nkikubuulira, kasita alabawo waafunira wokka nga gwe kaweddemu. Kati gwe Munnayuganda oli eyo, nze mpeerera mwana wange, ebyobufuzi sibiriimu, omwana w'ebidagala bijja mumusanga mu ssomero. Ate libeera etteeka nti balina okukuba empisa eyo, yagala toyagala. Naye gavumenti eyagala abantu baayo eba egenda kusindika ba specialist okwekkaanya nnyo kiki kye baleetera abantu baabwe. Osegedde? Naye gavumenti olw'okuba eba tebaagala, bo kye baleese bareceivinga bureceivinzi, ne balyoka bakulimbirako mbu gavumenti eri mu kuyamba bantu. Gwe n'obeeraawo ng'omutwe gwo gukugamba mbu gavumenti erina pulogulaamu gy'eyinza okuleetera nga yakukwagaliza mu ggwanga Uganda. Ekyo nedda, tebakulya ebinusu. Kati sanitary pad ezibadde zikola ennaku zino bakulaze nti bazikuggyeewo, nti ezo muziveeko, muzirekeraawo. Bali ku bwana obwaffe obuto bwe bakula batendeka, kubanga ffe waffe abaana bakula bawoomu, era waliwo process omwana gyakulamu okukula bw'atyo. Osegedde? Kati bamumanyiiza oguntu nga gumulimu bwe guti. Bannange, tuggyeko gavumenti eno ye solution, tuggyeko abasajja bano, kano kabinja katono. Tebakulimba nti abaana baabwe bo babakola ebyo. Wano gwe bajja kujja babikugambe ye omwana we akoleki. Bamukozese birala. Kati muba muvaawo muveewo. Museveni yakuterawo ne pulogulaamu n'agamba ebikampuni byonna byonna ebitwala abantu ebweru tebibajjaako ssente, mubatwale bagende bagende. Otegedde? Ye bw'asomba bw'ayingiza bano abantu kiki kye bakola? Mpuliriza bulungi. Gwe wenna agamba nti ebyobufuzi tebikukwatako, wano bw'oba olina ku mutwe ojja kutegeera nti bikukwatako. Bageri aba scientist bayiiya eddagala, n'ayiiya eddagala n'aligezeseza ku nsolo mmese n'embizzi. Ne bamala oligezeseza ku nsolo emmese n'embizzi, ne balaba nga emmese ziringa ezisurvivinze oba ezisucceedinze nalyo, then banoonya abantu kwe basobola oligezeseza. Kiki kye bagenda okukola? Bagenda kujja bakola putinga gavumenti zammwe. Gavumenti yammwe bw'ebeera corrupt nga teyagala bantu baayo, eddagala lyonna lye baleese baleeta bagezese, era bo abakulembeze bammwe babawa akasente ne bateeka akasente kaabwe mu nsawo. Bwe ne bamala ne bakugamba, tebakugamba muteese eddagala ligezesa, a bo bajja kugamba tuleese eddagala erigenda okuyamba, nga batandika oligema abaana bammwe mu masomero. Kye kino kye batuuka okugamba nti bannange nti Uganda y'ensi esinga obuto, abantu tebakula. Lwaki tebakula? Uganda ensi etaliimu ntalo. Lwaki? Nti abantu lwaki tebakula? Nti bajja batugezeseza gezesezaako agantu gaabwe nga tukutulakutula mangu. Ekyo nkikubuulira, buli we balaba nga balina kye bayiiyizaayo ekipya, banoonyaayo abantu abaddugavu abatabalinaako kakwate, nga bagamba nti aka tugende tukola kutinga gavumenti eyo. Bwe bubi bw'okukulemberwa abantu abataagala bantu mu ggwanga lyabwe. Oli najja n'agamba omugagga tafugika, gwe n'osuubira nti alina kyakwagaliza. Wali akwagala akukuuma ng'oli mwavu. We munaategeerera olutalo luno mujja kukitegeera nti buli omu ebyobufuzi bimukwatako. Nze nkubuulira, bano abantu balina bipulogulaamu bingi bye baleese, bye baleetera abaana bammwe. Gw'oli awo owooza wannakolayo ku kasente kange ndi bulungi nnyo, kumbe bagenda fuula omwana w'ekiwutta. Nkugambye ebbanga lyonna lyonna ebisiyaga bibaddewo mu Uganda nga gavumenti y'ebipulomootinga okumala emyaka 30 nga Museveni alisiivinga ssente z'ebisiyaga. Naye babadde bagamba naye nga akasente ko kabadde kajja, ate ng'omulimu gubadde gukolebwa ogw'okubipulomootinga obitambuza. Kati awo kitegeere n'ebyo ebidagaladagala bye babakuba abaana bammwe mu masomero, ebyo ebintuntu bye bipulogulamu bye babaleetera mu bizze kuyamba bantu bammwe. Wallahi bano abantu tebalina ke baagaliza ggwanga kalungi okuggyako bo okweyagaliza. Kasita alaba waafunira, tafaayo bamufa bameka. Ekyo kikubuulira, kasita alabawo waafunira wokka nga gwe kawe eyo. Nze mpeerera mwana wange ebyobufuzi sibiriimu, omwana w'ebidagala bijja kumusanga mu ssomero, ate libeera etteeka nti balina okukuba empisa eyo yagala toyagala. Naye gavumenti eyagala abantu baayo era egenda kusindika ba specialist okwekkaanya nnyo kiki kye baleetera abantu baabwe. Otegedde? Naye gavumenti olw'okuba eba tebaagala, bo kye baleese balisiivinga bulisiivinzi ne balyoka bakulimbirako mu gavumenti eri mu kuyamba bantu. Gwe n'obeerawo ng'omutwe gwo gukugamba mbu gavumenti erina pulogulaamu gy'eyinza okuleetera nga yakukwagaliza mu ggwanga Uganda. Ekyo nedda, tebakulya ebinusu. Kati sanitary pad ezibadde zikola ennaku zino bakulaze nti bazikuggyewo, nti ezo muziveeko muzirekere awo. Bali ku bwana obwaffe obuto bwe bakula batendeka, kubanga ffe waffe abaana bakula bawoomu, era waliwo process omwana gy'akulamu okukula bw'atyo. Otegedde? Kati bamumanyiiza oguntu nga gumulimu bwe guti. Bannange tuggyeko gavumenti eno ye solution, tuggyeko abasajja bano. Kano kabinja katono, tebakulimba nti abaana baabwe bo babakola ebyo. Wano gwe bajja kujja babikugambe ye omwana we akole ki, bamukozese birala. Kubuulidde.